kwe kufuna omusawo omulala n'amwekebejja n'akizuula nti ensigemu yali yagibwamu. Balowooza nti kye kyamuviiramu okugongobala bw'ati nga nsiiba nti bagamba nti mwebuuze lwaki bwe bakutwala ku kampuni bakuggyako testi ne testi ezikusampolinga obulamu bwe oyimiridde otya. Kino ekintu kiri mirundi ebiri. Twabagamba nti famire yoseru tabasira mutano wa Karekyezi yemu ku famire ezitunda body parts z'abantu indirecting nga temumanyi. Anti bwe twajja ntubagamba nti waaba ogwo Odrek mukodomi wa Museveni yeyawasa mukazi we y'omu ku balina kampuni ezitunda ebiki zitunda body organs mwali mukiwakana. Kati munnange mwana muwala ono gumulaba mwe mbalabula abaana bawala bagenda mbiyumba kasitowulira ng'omuwalabu yenna atandise okwekubya emizimu minyike mu nsuwa dduka kubanga eyenkebera gye bakeberamu baba banoonya blood samples. In fact ogenda okukebera omusaayi mirundi n'emirundi baba bakebera blood samples okula nti zikutuukana n'ebintu byebaagala mu nsi gye bakutwala kiba kituufu nnyo baba bakebera kwagala kumanya biki bikugendako. Talinakuwadde ekisago kyonna ekiraga nti yafuna accident wabula omwana ono bakwata mukwate ne bamukuba kalifoomu ne bamutwala mu ddwaliro bamuggyamu ensigo ze n'ebintu ebirala ebyali byetaagibwa omuntu omulala wa famire gye bali bamututta okukola omulimu guno. So nno ndabula bannannyinaze mwenna bali mu mayumba mwegendereze nnyo singa oba omaze ku kontrakiti yo ng'oli mu kiyumba fuba okulaba nga ofuna engeri yonna esobola okufulumya okufuluma eggwanga eryo nga bukyali kuba abantu bano abasinga obungi baba balinako akakoko ku mutima ate ng'ekituufu kiri nti abaana bannayuganda basinga obungi abafiridde mu buwalabu mu mayumba tebakomezeddwawo. Kano kagendere ng'omukadde akogga y'ensonga lwaki ebintu ebisinga obungi bigenda mu maaso teri abyogerako.